mbagala nnyo yoranye musiziro kubera nga mugobera mukutu gwa Uganda lifestyle. Bannannyini bipande byakubye abantu abo mu lubigi, omwana omu n'afiirawo bali mu kusattira. Ate bwe lukenda ko saidi zeeyo busanda munnange waliwo omubi wa boda boda nga bagenze maso n'okubeera nga basalako obusajja. Kati waliwo ekipande kyagenze maso n'okubeera nga kigwira taxi UAY 2062N. Munnange mu takisi eno mwabaddemu abantu era kubamu abagenze maso n'okubeera nga baba ba victim mu njegene yaguddewo akuliko Mildred na Jemba miaka 17 nga mwana mtu abadde tamiza bya kunywa era ono yafudde wadde abeerawo wamala n'abeerawo ne Zahala na Nyondo ono naye yakoseddwa era n'addusibwa mu ddwaliro. Kati bannannyini bipande kati bagenze maso n'okubeera nga bayitibwa bannyonnyole lwaki babadde bipande bineeno tebabiddaabiriza kuba ebimu biragabadde baagattirira bigattirire. Naye kibi nnyo eri omwana yagenze maso n'okubeera nga afiira muyadde mwana wa muwala. Kati okubba boda boda muze gw'amaanyi nnyo era gukolebwa abantu abatayagala kukola, abantu ababbi, abantu abali awo ab'emitima emibi, kuba abamu abba pikipiki ya munne ng'asosemu kuba kayondo, abalala n'amusala obulago, abalala n'amutuga, abamu babatte mu ngeri yonna yonna yonna. Kati ono bwamukeeredde Steven ng'atemera mu gy'obukulu 25 abamuvubuka bambi emyaka egyo abaye n'otandika famiri azaleyo ku baana ng'alina akalimu kaakola. Kati ono ye yasazeewo kugenda maso na kwenyigira mu kubba boda boda. Kati abatuuze asaidizeeyo ebusanda mu ggombolola eye Bugulumbya mu disitulikiti eye Kamuli bano be bakozeemu omulimu olwategedde nti mutuuze munnaabwe bamubyeko pikipiki ye wano batandikiddewo omuyiggo ogw'okuyigga piki eno eriwa era n'ani agibye. Kati omusajja watono yattiddwa yabadde ava Kasambira era nga dda Luzinga. Kati bano bamuzindiriddeawo wasobola okuba nga bamukwata era olwamufunye we bati ne bamwambula ne bamusalako ebitundu bye ebyekyama ne babisuula mu muliro. Bamusazeko ebitundu bye ebyekyama ne babisuula mu muliro ale bagamba nti obusajja bulwawo okujja okusirira okuggwawo naye mwattu okuleka nga omuliro teguteta bulungi. Ono olwali Bamusazeko yakanyiza kulaajana kukaaba nga bamugamba olina okukomya obubbi ne bw'onaafa n'ogenda yonna gy'onaalaga ojja vva ku nsi ng'otegedde nti obubbi kibi. Olw'obulumi obungi n'omusaayi ogwabadde gumuvaamu yasobodde kubeera nga asimattuka era n'afa nga teri amutaasizza. Kibi nnyo, kibi ddala ekyakoleddwa ku muntu oyo ne bannaye nammwe abantu mulekeraawo okubba. Obubbi kibi, omuntu agera n'afuna kabooda ke kaalooni, omuntu n'atunda akabanja akaagule kabooda nga booda eyimirizaawo mukyala we n'abaana bana, eyimirizaawo ne maama we ali mu kyalo ne nazaala we. Kati gwe n'ogibba ate ovuiki nti gye yagula obukadde 5 ekitundu ogenda genda ogitunde 5,000 kati ng'okomeza obulamu bw'oli ate gwe ng'ofunye akantu akatono akagenda okuggwawo enkeera. So kibi nnyo, kibi ddala ekyamutuuseeko naye ate n'ababba pikipiki nammwe omuze ogundi 10 byebyo